Ekyamateeka esuula 22 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Tolabanga ente ya muganda wo newankubadde endiga ye ng'ekyama, ne weekweka okuva gye ziri n'olemanga okuzizza eri muganda wo. Era muganda wo bw'abanga takuli kumpi oba bw'obanga tomumanyi, onoogitwalanga eka ewuwo eneebeeranga naawe okutuusa muganda wo lwali ginoonya n'ogizza nate gy'ali. Era onookolanga n'endogoyi ye bw'otyo, era onookolanga n'ekyambalo kye bw'otyo, era onookolanga na buli kintu ekya muganda wo ekinaamubulanga naawe ng'okironze. Okwekweka si kulungi. Tolabanga ndogoyi ya muganda wo newankubadde ente eyo ng'egudde mu kkubo, ne weekweka okuva gye ziri, tolemanga kumubeera okuziyimusa nate. Omukazi tayambalanga kya musajja, so n'omusajja tayambalanga kyambalo kya mukazi, kubanga buli akola ebyo wa muzizza eri Mukama Katonda wo. Ekisu ky'ennyonyi bwe kibanga kikuli mu maaso mu kkubo, buli muti gwonna oba wansi, obwana nga weebuli oba magi, nnyina ng'atudde ku bwana oba ku magi, totwalanga nnyina wamu n'amagi, tolemanga kuta nnyina, naye oyinza okwetwalira obwana, olyoke olabe ng'ebirungi era owangaale ng'ennaku nnyingi. Bw'ozimbanga ennyumba empya, onookolanga omuziziko ku ntikko, ng'omuntu yenna ayimye okwo n'agwa, olemenga okuleeta omusaayi ku nnyumba yo. Tosiganga ngeri bbiri za nsigo mu lusuku lwo olw'emizabbibu, olemenga okufiirwa ebibala byonna, ensigo ze wasiga n'ekyengera eky'olusuku. Tolimisanga nte n'endogoyi wamu. Toyambalanga lugoye olugatta ebibiri, ebyoya ne ssegamwenge wamu. Oneekoleranga amatanvu wa mu mbiriizi ennya ez'ekyambalo kyo ky'oyambala. Omusajja yenna bw'awasanga omukazi n'ayingira gy'ali n'amukyawa, n'amuwawaabira ebyensonyi, n'amuleetako erinnya ebbi, n'ayogera nti, nawasa omukazi ono, kale bwe namusemberera ne simulabako obubonero bwa butamanya musajja. Awo kitaawe w'omukazi ne nnyina ne balyoka baddira obubonero obw'omuwala oyo obw'obutamanya musajja, ne babuleetera abakadde b'ekibuga mu mulyango. Kitaawe w'omuwala n'agamba abakadde nti, omusajja ono namuwa omwana wange okumuwasa naye amukyaye, era laba amuwawaabidde ebyensonyi ng'agamba nti, saalaba mu mwana wo obubonero bwa butamanya musajja. Era naye obubonero obw'omwana wange obw'obutamanya musajja buubuno. Kale ne bayaliira ebyambalo mu maaso g'abakadde b'ekibuga. Awo abakadde b'ekibuga ekyo ne batwala omusajja oyo ne bamukuba, ne bamutanza sekeri eza ffeeza 10, kubanga yamuleetako erinnya ebbi omuwala wa Isirayiri, era anaabanga mukazi we, tamugobanga ennaku ze zonna. Naye obanga ekigambo kino kya mazima, obubonero bw'obutamanya musajja obutalabika mu muwala, awo ne bamufulumya omuwala oyo mu mulyango gw'ennyumba ya kitaawe, abasajja ab'omu kibuga kyabwe ne bamukuba amayinja ne bamutta, kubanga yakola obusirusiru mu Isirayiri okwendera mu nnyumba ya kitaawe, bw'onojjanga bw'otyo obubi wakati mu ggwe. Bwe basanganga omusajja ng'asula n'omukazi eyafumbirwa bba, bombi bafe ng'omusajja eyasula n'omukazi, bw'otyo bw'onojjanga obubi mu Isirayiri. Bwe wabangawo omuwala atamanya nga musajja ayogerezebwa omusajja, omusajja n'amusanga mu kibuga ng'asula naye, bombi banaabafulumyanga eri wankaaki w'ekibuga ekyo, ne babakuba amayinja n'okufa ne bafa. Omuwala kubanga teyakuba nduulu ng'ali mu kibuga, n'omusajja kubanga yatoowaza omukazi wa munne, bw'otyo bw'onojjanga obubi wakati mu ggwe. Naye omusajja bw'asanganga omuwala ayogerezebwa mu nnimiro, omusajja n'amuwaliriza, omusajja eyasula naye yekka y'anaafanga. Naye omuwala tolimukola kintu, ku muwala tekuli kibi ekinaamussa, kubanga omuntu bw'agolokokera ku munne n'amutta, n'ekigambo ekyo bwe kiri bwe kityo. Kubanga yamusanga mu nnimiro, omuwala ayogerezebwa n'akuba enduulu ne watabaawo amulokola. Omusajja bw'asanganga omuwala atamanya nga musajja atayogerezebwa, n'amukwata n'asula naye ne babalaba,
Kale omusajja eyasula naye anaamuwanga kitaawe w'omuwala sekeri eza ffeeza 50 era anaabanga mukazi we kubanga yamutoowaza tayinza kumugoba ennaku ze zonna. Omusajja tawasanga mukazi wa kitaawe so tabikkulanga lukugiro lwa kitaawe.